Madame Siza was at the buffet, my mama, my tata, my sena, my big sisters, fena, around us. Mbade nja gala babu ya kana katawo kafaka smart toto, oke tuita smart tree. Akatawo kano kalunji nyomu china itisera, ibatu imilizamu kusoma tenga vana tibaina holiday work. Akatawo kano, kai giriza ku values, empisa. Nekai giriza ku colors, nekai giriza ku vowels, nekai giriza ku ABC, nekai giriza ni numbers. Mukatabo kano tukakoze okubanti abana baffe bayiga ebintu bino naye bayiganga akatabo kanyuma akatabo kali interesting akatabo kali colorful kati nga wano emulaba tuyiga ku rainbow abana bayiga rainbow kala ya rainbow yenyini bagiraba ne colors zaabwe balaba ebigambo bya rainbow ate bayiga obispaining nabyo then ne tugenda wano abana ne tubayigiriza ku numbers omwana ayiga enamba engeri gyagiwandiika engeri gyagispaninga n'ebintu bimeka by'obala ofuna ennamba eyo okiraba nene page mugiraba eri colorful ate page tugezaako okukosa ebintu abaana bye balaba around us because kirungi kino kyo kirungi nnyo ng'omwana akula nti engeri gy'omusomesa ebintu alina okuba nti asobola okurelatinga nabyo nti ate era obiraba ne tugenda wano ne tubayigiriza ku ABCDs ku ABC zaffe era tukozeza ebintu bye basobola okulaba around them then era nazo wozisoma asoma leeta nalaba ekigambo nalaba neki ekigenderako ate tetukomyawo ku leeta zino zo tugenze ne tugenda maaso okwongerako buli page tugenze tuteekako ennyukuta 5 eza alphabet naye buli nnyukuta tugirese mu ngeri yaayo oluusi tuleeta nga tutaddeko erinnya n'ekintu ne leeta oba oluusi tuleeta leeta yokka yokka n'ebigambo ebigenderako oluusi tuteekamu ebifaananyi naye buli page ekyukagana zonna tezifaanagana lwaki kubanga akatabo kalina okubeera interesting omwana alina okuba nga ali excited okubikula page endala zonna zonna ndowooza olaba oluusi asanga ebigambo tumuwandise omwo oluusi asanga maize nga gy'alina okugoberera naye akatabo kaba kanyuma kati ne tugenda wano we tuyiga okusoma vowels zino zo mu holiday ne bayiga ebigambo engeri gye bitandika engeri gye babiwandiika na buli kimu then okumaliriza wano akatabo kaffe tugenza mu kintu kye tuyita values values z'empisa banega abaana mu holiday muno tubayigiriza empisa naye nga bayiga n'okukisoma ekigambo ne bamanya nti cleanliness, compassion, confidence ebigambo bino bitegeeza bitya ebigambo bino osobola bikozesa bitya kati nga tetunatandika kusomesa online zaffe zetugenda okukola courses okusoma fena n'abaana basaba nnyo abazadde nti mutandike okugula obutabo mutandike okusurrounding abaana n'ebintu ebikuza obwongo bwabwe abaana bano kyetuteekamu kyetugenda okufuna mwebale nnyo katulabagane ku page ya Smart Toto ne page ya Margo Hasper.